era nga bwe tumanyi obulungi twafunye omulambo gwe twasanze mu septic tank maka g'omwami Francis Onebe era ng'omulambo ogwo twagusanze nga baagusibako ekiyinja ekinene era nga musibe ne binding wire mu bulago era bw'olaba ebitundu ebimu ng'omukono oba mu mugongo ng'olabira ddala nti omulambo gwali mu ttemeeteme naye nga yo feesi engeri gyekibadde nti ebadde mu mazzi ate mu septic tank feesi ye yayonooneka ng'era tosobola kugiraba n'ogikogonizinga naye ng'omulambo gwo gwatwaliddwa mu ggwanika era ne gwekebejezebwa wabula ekiriwo nti tulina ate okukola sayansi asinga ku postmortem okubanga tufuna samples ku mulambo ogwo era twafunye n'omukisa nti muwala w'omukyala gwe tulowooza nti muwala w'omugenzi era naye yasobodde okubanga atuwa omusaayi gwe era tukukozesa nga samples tukebere endanga butonde bwe tusanga nga ddala bikwatagana era awo tujja kubanga tukonkuludinga ddala omulambo gwe twajje mu septic tank gwa Immaculate Onebe naye nga ng'ogye ku ekyo twakoze statements kuva mu ba witnesses ab'enjawulo era nakatuwenjogerera waliwo ne statements eziri mu kukolebwa bakwotadde ne statements z'abasibe bone yali asikaali n'omwami Francis Onebe tusuubira nti wenaatuukira ku mande tujja kubanga waliwo we tutuuse oba oli awo fayiro yaffe tugisindika obuwomooza wa gavumenti ajeekebeje oba akakasa oba obujulizi obuliwo butusobozeza okutwala bano abasibe ababiri betulina mu ngalo bawene n'embe n'emisango gyabwe.